Bobango baddo cha chwa gira gira. Tandi kokola mutu hiro. Tandi kokuduka. Kubanga pulani. Eyo kujako Museveni. Tulabika. Kulirisa bulungi. Awe ngenda ate wasibu. Owe memento nufa kufidio. President Bobi Waini. Oruna kule kulo ababa denga. Mungo bere na kumutimba gano. President Bobi Waini ya kere ye. O kujabu conference. Walwa meeting. Eya chama. Eya bade wo. Naba nene. By international lawyers. Aba nene. Aba lagira. Ntiguake. Ntiguake. Ulini sembozi. Okumanya ensonda ezesigika zichogera bwechiti President Robert Kyagulanyi Ssentamu mbangi mubadde mwebuuza Bobi Waini President waffe kiki kyetuzaako abazungu yakibagambye yabagambye nzanye demokrasia n'abagamba naye abantu banyize abantu banyigata mama njavu abana bangamba katongole lwacho yabye byama olugendo lwa Amsterdam lubaddemu ebibala era njagala kutegeeza walubye sitagenda kwogera njagadde ne teka hint katono nyo okusa mwesubi anytime from now anytime akafeche anytime kubanga Museveni olwawulidde inti waliwo ekigenda okwabika nayitirawo bajeno muwozi ne bamugamba komya tweets zoteka ku Twitter kubanga abazungu yali babiraba muwozi ne bamuwoninga mu meeting na afukamira Museveni namugamba mbadde mu lukiiko abazungu abazze okusisinkana Museveni aba human rights etungamu bagambye Museveni nti sebo kabwe jungira sebo Uganda wa bamugambye abantu obatta obatulugunya byoli mukola byonna esawa yonna ekibalu wabakuntumye kigenda kugira Mukwano gwange Yoweri Museveni nagamba mbu you cannot lecture me on human rights abazungu ne banyika ngatamanyi inti achiri mu kibuga Netherlands chitokota era njagala kutegeeza gwe mukwano gwange ekintu Bobi Waini Robert Kyagulanyi Ssentamu abazungu batunulidde omuvubuka omulungi aine amagezi ayogera ensonga bonna ne bagamba kiki President Kyagulanyi nga munyivu mu meeting yabadde yekyama ennyo nagamba mpulira amaziga gampitamu ku mutima okulaba ng'ensi Uganda bannayuganda bali mu kubonaabona President Robert Kyagulanyi Ssentamu nagamba nti nze ensi yange numa abavubuka bali mu makomera naye nga abasiba yoyo gwe muwa ssente abazungu ne besikamu ne bagamba ono byayogera bulijjo gwe tulaba okumanya mukwano gwange ogenda kutya ensi wulirize mbosi Kyagulanyi ayina emikisa aya nzikiriza Kyagulanyi Robert Ssentamu ate naba woninga banange na woninga musirichi ne poninga andamani daku kamba nyumize mbozi ye musirichi aramu mirasana e musirichi nagamba inti nzabwe kamba tutori nya kumukolo dogenda anga bananga basajja banonyeza Bobi Waini andamani yanonyeza Bobi Waini Emu sirichi natuko kujia kumukoro. Emu sirichi ya gambe baba. Binebiana vya NUP vina security. Bulijaka sanjaka amu mira sanafu. Bie kogera. Abantu babi ulira. Ngaba no kutonja kusembera.
Omusajja natuka n'okwenoonya Serefi waakiri ajje kubireeri ng'amulengera nenga omusinkana sikya. Twabagamba oyo pulezidenti wa Uganda. Biri bye mwali mumanyi andamani daku ono Kyagulanyi Robert Sentamu directed president of the Republic of Uganda kambala geko. Emusiri kimunange omanyi missioni yabatuddemu nga ino okujja. Yafubye n'agamba munaye mwaleka etoke. Abasajja wakiri n'abagamba nalemereddwa bulemerezwa kangendeyo munange nga ayolekera ne bonanzo sma bonanzo mukwano gwe nga bagenda. Sekyuli tewabadde abasajja nga bagadi ng'omukulembeze ene mabega wali omuzungu. Awo pulezidenti wabadde omusajja nga takkiriza liki. Liki bwayenyola bwadde eno bwazina yenyoseza obwenge nga mbwe tojja kusembera. Tekisoboka. Sekyuli talaati mu mira yagikola. N'agamba kiki omusajja yono bulijjo gwe tulengera. Nkugambye bano abaana ba Amsterdam bakoze security gestarabanga. Emusiriki yafundikidde nga yekubye Serefi eyo. Alage bakamabe nti wakiri ne Serefi omanye okulengera omuntu n'omulengerera eriwe okube Serefi. Now go you people, you are joking with Bobi Wine. You are joking with Bobi Wine. Temumanyi is Bobi Wine to Ugandans. Security muchara Susan nkwebasa laba lichi wano ngalengedde Bobi Wine nga omusajja wakalole lichi omulaba wansawo president Kyagulanyi yali eno wa security aladeko galubindi ono tamanyi edi muto wa security lichi gamye nga bamutaddeko olukokolawo n'agamba wakiri kanfune ka Serefi kanfune ka Serefi. Kyagulanyi okujja Amsterdam kwa kundi anda manota mulaba eyo mutye mumira asanafu mutye mumira asanafu buze musino manijali amu kantakalas kanturis kukankulagi wano mulo sabi ya kusaga gambi ono security guard bano tuwaba jekairo nebali nya na ba Amsterdam baneti babategera netuwa gambi oyo taina sembira yoyo musiriki omulaba wansi security guard ya mutadeko lukokola na mugamba tosembera. Tosembera muganda wange bino tetuli mukatemba. President nga mulengera mulengezi. Omuziki amasanyalaze gama siseyo. Licha amasanyalaze gama siseyo. Andamani ngali yeri alengera gachichi. Sisobola na kumulengera muganda wange. Omusajja ajjane mu kifo mw'obeera n'akuŋŋaanya abantu munse eyali ambasada wa gundi mu Netherlands nse Amsterdam abantu temwabalabye.